Egenda kunumya, obulamu genda buntamya. Yo, anem jo Steady Black Man, SMX Media nalo, keep it locked. Olwaleero Segirinya mulwadde, era mu kunjogera enyangu tugamba ali mu koma. Mulowooza sibiraba, naye ndi musanyufu. Lwa nsonga ki? Nze nalwala olw'ebyo Segirinya bye yantuusaako. Seeka, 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 buseeka bwa TikTok bugenda buli buwumpuguma, bugenda butagala mu mizikiti bwamutawuniswana kasanga wekasaza watuufu, bugenda buzunganako. Kale si okwogera ku basiraamu abalya n'embizzi, banywa omwenge mu mabaala. Buli musiraamu gwosanga nga alina ekikopo bwe kiti mu bbaala, bazunga n'ebikopo bijjudde omwenge. Obulala banywera mu energy drink. Lwolikwatako energy drink y'omusiraamu mu bbaala, olimanya nti bali enkaafu. N'alabye omusajja omugumu ku nsi ya Katonda, Sheikh Umar Mugumu. Besides ebyo byonna byonna ebyogeddwa, besides embeera Seggirinya Muhammad gy'alimu, omusajja avuddeyo n'ayogera mu interview empya, ng'oggyeeko biri ebikadde wedda bye tukuzannyira, wabula mu interview empya neera n'alemerako n'agamba ye ng'omuntu awulira essanyu olw'ekyo Seggirinya ky'aliko. Abantu batandise okubeera nga bajjayo references ez'enjawulo nga bagamba ono omusajja si mwangu. Sheikh Nuhu Muzaata, ngenda beera nga akatambi nkakuzannyira, yali amuyingiddemu. Abantu ne bagamba Sheikh Nuhu Muzaata bwe yamuyingiramu, ssaawa zino eno musajja wattu yafa dda, ali mu ttaka. Ne bakujjukizaawo nti Dr Sefuko yamuyingiramu ku nsonga za Jowi, mbw ate bikyawo, ne beetwala ku poliisi. Ssaawa zino eno musajja wattu ali mu kubeera nga enkovu zitandise butandise okubeera nga zikala oluvannyuma lw'emmotoka ye okufuna akabenjedde kabusa. Ssaawa zino eno Segirinya yali amuyingiddemu, ali ku koma, ali mu ddwaliro, embeera mbi nnyo. Abantu batandise okubeera nga baleeta references ezifaanaganako bwe zityo okulaga mbu ono omusajja si mwangu. Kati abantu bagamba Segirinya either yetondera omusajja, naye n'omusajja newomwetondera, okusinza ku interview z'akola, alaga mbu nno era ye ng'omusajja mugumu nnyo. Full Figure amuyingiddemu nenkuleetera, naye ng'omuntu ebigambo by'ayogedde oba bye yayogedde mu interview empya, then gyasembyayo ebigambo bya Sheikh Nuhu Muzaata bye yayogera ku ono omusajja, osobole okubeera nga okakasa ensonga eno. Ngenda kusaba kintu kimu bambi, subscribinga, onyige ku notification bell, ebisigadde obitulekere. Olwaleero Segirinya mulwadde, era mu kunjogera enyangu tugamba ali mu koma. Mulowooza sibiraba, naye ndi musanyufu. Lwa nsonga ki? Nze nalwala olw'ebyo Segirinya bye yantuusaako, ne ŋŋenda mu koma. Maama wange n'ava mu kyalo n'abeera nga ambeerako. Barakallahu fikum wajazakallahu khaira. Olugero lw'Abaganda lugamba, lwoyagaliza muka kitaawo lutta nnyoko. Kisobola kwejjusa. Abannenya ku social media bagenda ne bagamba nti akasajja lwaki, kale mbalaba nga bannenya nnyo, musajja tosonyiwa akasajja, lwaki togira katya, tolowooza, tosengejja. Naye mwe mulowooze, mutunuulire okuva mu myaka kati tuli mu 50, bulijjo nsirise. Era basebo, mba sirowooza, mba sitegeera, mba sijjukira, sirowooza kigambo kye ŋŋenda kwogera na ŋŋenda kifulumya ntya, olw'ensonga omusajja bw'abanga embeera gye yanjagaliza olwaleero yagirimu. Awo nze nyongera okuyisa emikono mu maaso neŋamba alhamdulillahi rabbil alamin. Ekyamazima, Allah yanukuliddwa zange. Nze nyongera okusaala, nyongera okuyisa emikono mu maaso nga ngamba alhamdulillahi rabbil alamin, bwe kataligirya wewe, lwakuba tetwogera. Abooluganda, Segirinya yanjagaliza ekkomera, nagenda mu kkomera nentuukayo, lwakuba bwe navaayo nensoma edduwa. Nze namalayo wiiki 3, ye Segirinya yamalayo emyaka 2. Ekyo kye bayita omunene. Omuntu aba yakusinze, aba yakusinze. Olwa ku kitanda, famire yange yatandika n'okugabana ebyange nze nga bambise, lwakuba tetuvaayo kweraga, lwakuba tetuvaayo kwogera. Ebintu ebimu tubyemalira. Segirinya talina mbeera gyegenda mutuukako nga nze teyantuukako. Kati olwaleero bweba nti yantuukako nenjivaamu, nga ndaba eyagintuusaako ye gyalimu, lwaki sikuba bulatti? Seeka, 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 buseeka bwa TikTok bugenda buli buwumpuguma, bugenda butagala mu mizikiti bwamutawuniswana kasanga wekasaza watuufu, bugenda buzunganako. Kale si okwogera ku basiraamu abalya n'embizzi, banywa omwenge mu mabaala. Buli musiraamu gwosanga nga alina ekikopo bwe kiti mu bbaala, bazunga n'ebikopo bijjudde omwenge. Obulala bamunywera mu energy drink. Lwolikwata ku energy drink y'omusiraamu mu bbaala olimanya nti bali enkaafu. Kalemye okwogera kwabo kagenda kazungana kawumpuguma kuli muzikiti tolina laba kantu atufuka wokasanga kafuka kaseka ka ku TikTok. Kalirya ne piraawo w'ebigodo kagenda kawumpuguma nnyo. Buzunga ku mawuledi buli wali mawuledi buli awawunya piraawo omanyi ababeera bamufumbye maye mnyinya mpaja baba munyampiddemu bugenda buzungana nyini olekeredde abasiraamu abali embizzi omusajja avaayo naga nti embizzi ewooma embizzi ewooma nayiwa nayiika n'abalozi n'embizzi olekeredde abo owalampi abasumba kale egemba zikalinga mpuza oluguudo wonna kalinga embayi lekeka kaza kasobola okulipulesinga muzaati kafuka kaseka wasomerawo waseka obusiraamu wabusuubulawa tuwe gye wasuubula obuyisiraamu kogenda kogera oluwarabu oluwarabu lulimi lulimi lwa Saudi Arabia si ddiini ne bujja ne butukinako ne butunyampira ne keekalamula ne butema empale kati kali ku basumba ojja kulya piraawo w'embizzi ng'owumpuguma ku mawulire muve ku bantu nsi nyiivu mulekerawo mumanyira abantu si gwasose mu busiraamu ate ne muzata toli muli pulesinga gwoyisaka wa TikTok wasomerawa ebbaluwa gy'olina eriwa nakati waddayo buzi kusoma naye buli omu n'omubambiranga basiraamu banno babambira abakyo babambira mwogera ebigambo nno byesitaza abasajja mmwe mmwe mulemeredde okwebuulira n'okutuula wansi simanyi na bamufuti gye bali abasajja batuufu kubuulira busajja bwe muli ku TikTok mufuuse ebizibu tekayina bukulu bwonna mu buyisiraamu bamufuti gye bali basisa asajja basoma ebitabo byabwe abategeevu naye kagenda kavuma buli muntu kiseera kavuma abantu mu mizikiti nekavumira ddala abantu nekavuma abana makerere nekavuma tekayina obusiraamu ko kabusuubula ludda wa hani aga basimufuti basirise basajja babusomerera babulimba balina ebitiba byabwe ye talina na aduleesi tona n'omuzikiti omutuufu gwasazamu oyinza tagulina kabule genda kusabiriza mu ofisi buli wamu buli omuzikiti nekagenda kawumpugumira ku bane kavuma buli muntu nekamutuulako nekekanamula nyini kanyizaako tekena na address osobola kasanga kale mwana ogula entala busika ezingira biwero ku mutwe oba kakijja ku mukazi oba kakijja ku malalo gani era tosobola nakanoonya n'okafuna noyinza ogaa nti ate kayisaawo nti emmotoka yako eyo nti gundi kawuuyaawo wanje Sekawumalu wanje omukunja atasera taata w'abaana lwaki mukola ebintu lwaki oli mukambwe ennyo ekyamazima akasajja ako kampisa bubi omanyi wano mu Buganda omulwadde ne waba yakola ebibi ebifaanana ebya Museveni but the moment she is ng'obulamu bugenda Ensogirinya akimanyi omwana teyali wange naye nga baŋŋamba kkiriza omulambo lwa mpaka naye nga byonna Kasegirinya ako ge kalimu olabeyo people power wamwe gye mulimu obeera ng'ogibirivingiramu ng'omanyi people power eri ku riyo nsonga ekyo kye kirina okukubuusa nti Segirinya yatandika dda okukolera gavumenti naye ng'ayeerimbise mu people power ekyo kye kikulaga nti people power kibiina kya gavumenti munnange gavumenti ye yakireeta kuba Segirinya yali wa people power ye yaleeta omulambo wange ddiiru eyo yamuweebwa banene abamu mu gavumenti anti Sekawumalu ate nze nsigala people power yo sisobola givaamu mpozi nga Bobi Wine Bobi Wine we bukya n'agivaamu n'andaga nti tagikkiririza Sekawumalu eyo tuveeyo tudde ku ky'omwana kati tudde ku mulambo mukwano gwange obutategeera kintu ekyo olina biriivu nti kiri kiri mu mazima muno mu Uganda olwaleero nga mmaliriza tugenda kudda ku kikyo wulira bw'oliba otudde mutungi olikitegeera mu Uganda olwaleero abaavaayo bonna mbu nabaleepinga tekuli n'omu gwe nali ntaddemu kasolo kange tekuli n'omu gwe nali ndeepidde sebo byonna byali bipange nga biriidingiddwa Segirinya Muhammad eddoboozi ly'ekyebando MP wa Kawempe kati okusaba okwa kati sheeka ekirungi entalabuusi ogyambala ne kuluhaani ogikiririzaamu olaba otya mukadde kano akazibwako akazigizigi ng'obulamu bwa Segirinya bugenda ku lw'eddiini kale ggwe ku lw'obuntu obusungu bwaliwo naye ku lw'eddiini n'abakkiririza mu ndowooza y'obusiraamu lwaki tosonyiwa n'ogamba Allah Kino kakikome, omusonyiwe. Baba, omwana oyo Segirinya gwe yaleeta nga yali wange, tugende wali Enkowe bamuggyeko DNA. Omulambo baguggyako DNA, okimanyi? Enkowe bamuziika Nkowe Mulimbo. Mulimbo. Nze mbawe DNA yange, bwe basanga nga omwana oyo wange, mbawe 2 miliyoni ziyambeko kujjanjaba Segiri, bansibe all my life.